company yakoi mashuka eita government izine bagambira government ekugamba ebintu biri mu court biri mu court mara salamu mama ni okwinga na cha eh mama robo ile okwinga na cha obuyire kuruga 2015 lokulika bwiye ku kale katulishiriza abantu kwanje nda kuloka DPC atakizi yes mubaze mama zina ganye ni munye kole simu kazire Bana baruhanga tujabokuwa tujabokuwa injara. Deba mazima kupundi ingana ne mnyaka yi na amara. Deba mishare binjuidi. Na dotula nukami kwa kebi tongole. Mnyaka yi kwa amara kwa bezitachi na choku kwa. Debi tongole. Abana bitu wakawona wana wakawa wawo. Abani babu. Abana tebaina kukulaji. Abana bafa. Kukulo ndaba kwa zi. Ika mutu wana wana. Abana nawa bafina kwa tubaina wakusi kwa ba oyima sugar nati bageza ku police za government kyebagamba babagamba bonyo ebintu ekyali mu koti bikolo ako Mama Nwala here the chair to the president. People power. Katwanilize president wetu Chagulani center mu Robert agambe nimwe omuri kumanya ka Bobi Wine umwachire People power. Mwaba demokampu kumare miaka mwanana. Majibwa mketa kari ya mwe. Kwa gala insira. Binti ya mateka teka kola. Ilaba na Uganda babo na vona. Kumanga mwina kubira free. Usia mwe.
mina kuera free kutakali ya mwe abana balaba genene basoma mwe mulaba abana bamwe atenge no wano wagaga bunyoro ngaga ene oyo yuwaba mafuta so bia bizu bingi mbiogete ko sigenda bidam ne tuze bagama to sokera dala tuzenga twagala ensi erabe bitogerako bino biri wane bunyoro biri mu apa nabo babake takali yabwe biri ebusoga biri ebuganda biri everywhere buli wamu government ya Museveni ebabake takate neri wabagwira abatali bana Uganda mubere bagumu mulemereko njagala kusaba abakulembeze bamwe mulemereko banange eno government ya Museveni bibiri either ewa abakulembeze bamwe sente ne basirika oba ebawamba bangame twaliwo omuku bakulembeze bamwe go bakute yebuvudeko mulemereko nape tukola che tusobola kulange dobozi ya meritu kabuli wamu mukoti zona tugende ne mukoti ezensi yona mwawulide nti ekoti ya Europe yaganye pipeline okugizimba kubanga waliyo okulinya eddembe ly'obwali abantu n'okubajjako ettaka kecho no kanchigame mu luzungu. You saw that the European Union Parliament stopped the construction of the oil pipeline because of people that were kicked off their land. You are the people, so speak out mogere abantu baneme gamba awo yo Bobi Wine naba people power baliimba kati bwebala babino bamanyite tulimba bamanyi nti namwanga gebweru baganokolagane government ya wano kubanga banyigiriza abantu mwina okubeera ku ttaka lyammwe esibwe bangaga abantu bwebalina okubeera bagaga ekyokubiri tumanyi nti polisi ejja ate weneja ejja tulemesa okuba bituvaletedde so tubaletedde ku mmere manyi kano katono nnyo naye waakiri njagala n'okusaba abo bonna abali eyo bamanye nti waliwo bannayuganda nga mmwe ababonabona. We have brought some little food to support you for a very short time, but we want to call upon all kind-hearted Ugandans to follow suit to give assistance to fellow Ugandans that are being kicked off their land. Thank you very much. Muzikirize mbakwanse mere ebirala bagenda mugenda byogerako mu Robert Hope style babifune ku kamera bakisakala polisi ejenga tituna ba mmiri. Yes, transport mukambi yabane Uganda abagobe ko takali yabo olwensonga ezite ezitategerekeka gwe bageza ko buze ensonga zaabo bakanya baga nti bikyali mu kkooti mulindeemu bamaze wanene okubira ddala mu 2015 bagobe ko takali yabo babanyumiza kino babanyumiza kiri imagine So, ekibiina kya National Unity Platform kikulembeddwamu Pulezidenti ow'ekkumi omulonde ekyagalisa ekyamulobati kivudde ne kidukira eno enkambi tebalina wakuzika nabo abafiiriddwa tebalina wakukola ki n'ebyokozesa tebalina mabaafu masepiki oba byokufumba balaze ku kawosigirira yatandise live yange obusisira bw'olengera obuli emabika obw'essanja nga omanyi akasanja katena kuzinuka kaka ennyo okamaluka mazina ye eno yemmere gye baleetedde bambi akawunga ssako n'ebikozesebwa ebiraalala ebitontono ebijanjaalo omuceere akawunga amabaafu ebidomola so National Unity Platform ekulembeddwa omupulezidenti ssako ne SG bazze esaidi zeeno mu erinnya nalirabirenayebanaecaption gyeri kweriri abadde tebategera lunyoro ngezaako babulira mu ngeri emu oba endala garuka nyuma balese ebitabo by'abaana bye bayinza okukozesa mu kusoma ebidomola amabaafu emmere gamaga omuceere ebijanjaalo Wow.
So munange gwali eyo president yasabye omulanga nti nowo osobola okuddukira gwe ali eyo osobola okubaddukira munange osobola okubaka engeri gy'okikolamu osobola okubaka engeri gy'oyamba ate tuli mu kusambyasambyako poliisi egende okujja at least nga bambi emmere yaabwe tumaze ogibalekerawo kubanga tugezeddwako nti no oba DPC oba RDC bali mu kujogezaako okulemesa enteekateeka roba style tuli mu Kikube district mu kijjayo Kikube district mu kijjayo abantu bano gye bawangaalira Lukuman, you say,